Dadi akola ne yeta sobola bino bino duka tukwera mulaba zimbudde bwenga yinanyiridde. Musoke mumpereko nengalo kubanga yanyiridde alabika bulungi. Dadi wange yanyiridde nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Na omukulu ono ayagadde abaana. Bambi abalambula. Ebimu byonna alina ne bwe yakwatira bbulooka n'amulumba ababe ku ssomero tebakubwa. Kuba bagezi. Kakati oba omukubo omukubira kyakubuuza bamukubye akoze ki. Kagera ne bbulooka byemuwuli ayogera ku radio bati tibyakulinda. Bibaayo naye nga ebyonna nkwebaza. Guba mukwano siddalu sifujjo kitegeeza kwagala. Talumwanga ku kisana yayagala kye bayita abaana. Abo bafunye ekyejjo n'ebirala ku lwa mukulu ono. Zatende mukambwe era bakimanyi. Sepankirwako mwana pozinga ki tuli kuki nsonga ntuufu. Senga maama ndi musanyufu nnyo ndi musanyufu. Nabadde ntidde ekyamazima nga sikolangako mukolo gulinga guno. Naye Katonda mbadde nkomakubo bbadde obw'abaana abeera biki bakwano baabwe. Naye nzaani atuuza tente eyo nga bwe mugirabye n'enzira kweno. Zonna tenti buli emu erimu ab'ebitiibwa. Okusinziira buli omu mu kiti kye. Abagole mwenna abawala n'abalenzi. Abagole tebali babiri, abagole tebawezaawo, bonna baana. Sooka okwebaliza ddala emmeeza eyo kubanga go amaaso gonna gagimanyi nga be bagole abafuddeko omwaka oguwedde mabegako katono kati ne tuzzaako bano layini eno. Naye nga bonna baana bange era nze mbeera nabo. Enamba esinga awo ngiraba ku Buddo Junior. Endala ne ngiraba Seeta, Maria Goret Katende, Buddo King's College, bonna abaana bali awo naddala abalenzi awo. Nebaza abaana bange okufuna emikwano emirungi. Abaana abo amaka ge bavaamu nga mwagategedde. Muyinza okwewuunya. Naye baana be mutuzi, abaana abo batudde awo saawa eno okulaba nga tuli nabo. Kirungi nnyo kiwa amaanyi mutambulire awo. Junior gw'olimu obukambwe kambwe. Kusaba otambule ne bannaabo bulungi. Kuuma omukwano okuva e Buddo. Kubaba abaana mbalaba ba P3, ba P2 mpaka gye muli kati. Kikulu nnyo. Tuyige okubeera n'emikwano egitwagala abaana abo baagala Tamale. Mu bwasitaboni bwe bwonna bw'abaana abo naddala oyo gundi yimirirako Andrew. Makumbi yimirira. Nga n'abalala bondooza sibagumiikiriza nnyo. Kuliko dokita abuzeeko. Dokita aliwa lwaki tetubadde naye? Bigi ono bigi nga mutabali wange. Dokita akolera e Mulago. Mwana oyo naye abeeriddewo nnyo. Gundi oyo mwana kyenvudde muyimiriza. Andrew oyo abaddewo nnyo ku Tamale. Tamale oyo alina ebintu byazaako era bana abaana bwe bakula oyimiridde wano olinga nti kati nze ntudde wano ku lw'omwana oyo nali sikisuubira naye mukama mulungi. Tamale oyo yasomanga ne bannyina e Buddo Nakabuko Wini na muli Bridget. Naye nga Tamale oyo ye muntu agenda mu keesi z'abannyina n'azibikula. Nga ye ebiseera ebisinga paakingira mu galagi eyo bonga ebyabyo babiteeka mu kisenge. Naye Tamale oyo ng'agenda mu keesi z'abannyina n'azifukula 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 n'ajjayo oluveera. Najja n'akubuuza mami ze bino nga tewabimpaddeko mubitegedde ababitegedde. N'abifungula n'abifuna nga ebyo bizzeeyo obusibibyo kwe tolina kubitwala. Bireka abannannyini byo bakole ki? Lwaki tewabimpadde? Otandika okwewozaako. Paka lw'omuyitako nimusaanikira keesi abanene bagenda basoma. N'atuuka ku ssomero ng'aggyeemu bunnika bw'abanno bw'okubaabo bwabimuli muli. Ye tewabumuwadde yaalina bino ng'era ki? Kati ng'alimu omutima ogugamba ti mukazi ono alabika tanjagala. Lwaki yabawadde obuntu obulungi obw'obumuli muli? Bunnika obulungi ze n'atabumpaako. Omukulu oyo ng'ali mu P2 mu P3 n'okweyongera kupi kutuuka mu P6 nga takkirizanga nti talina kwambala mpale yabimuli. Talina kwambala mpale z'abawala era ng'akwata n'azibbamu. Lwaki lwe ziba mukaaga n'ayawulako ebbiri naye atwaleko. Ng'atuuka e Buddo ogera okulaba nga tikyakuyita jangu jangu omwana ono kesi yagipaakinzewo oli nti yennyabo bayisa. Lwaki bino ate lwaki bino?
Newe oza kununga lwachi kwa njita Adza lwachi tobi mpa kongo maki Tufu mbonye onye nyo na omukuro yu Mbihako vya maswari Mbonye mbote kawa hindi na yetu likumoto Zila kumwana angoyo Na muli Azenga wana mulungi Ere chama zimana ireiro mulungi Na muli ye mtu atampa de Kunyiga kufesi ya angeti agenda kusomero Bona nenda kabu Naka bukoche na mfunamu. Yalina kilasi jayalimu. Gakoma olo mbuza. Pane mwasomi yeyochi. Zeno oloza mami nabisomi yeyoro alero. Hade chale ya kuliyabi angeze basomete sabadeo. Nuhu mgamba hii wachimi yeyochi. Nuhu mgamba angeze kuliyabi ya kuliyabi ote mwasomi. Tiana badeni mkuliyabi ya kuliyabi angu yunomuleka. Kugamba wana chengeza koku bazi mabiga. Fengaba chala. Tubeddewo nnyo ku lw'abaana abo yadde bataata bano banoonya ssente naye abaana bo lwazuukuka n'atandika nassale naawe ng'ozuukuka toddamu kwebaka ne mugenda n'oweeka ninawe yajjangamu nika n'agikomezawo mu konteyina nga bw'agenda okugira nze mami byannemye naye saagisuddeyo nagikomezaawo zingamba zinze zinze saawa ey'okubata yeeno Mba mgende mwezi ngulule yompola pula nenga mwezi ngulula bulungi. Musigalenga mumanye abazadde, mumanye famile, mumanye baganda bamwe, mumanye famile mwe muva. Muntu bw'otategeera famile ne gy'olaga oba tomanyiyo. Bw'otategeera mikwano gy'otambula nagyo. Nti ku kyalo kuno nakutambula na mwana wa gundi gy'olaga oba tomanyiyo. Oyinza okutambula n'omumbi w'enkoko. Ne bajjanga babakubanga kina mu nkoko ola mwenna kubakwata nenga tomanyi nti gundi yabbye enkoko. So mwebeere beegendereza mwenna siwulirako babiri musigaze omukwano gwe mubadde nagwo abaana mbamaliriza nzira kusaidia abaami bange mumbeereddewo nnyo sisosodde tyoba mukyala oba mwana bonna emmeeza enejjudde baami n'emabega wali abaami bonnina bangi era sifumbira omu Mbira vani. Nsaba mfuka mireka vana wawara tuwebaze omwami wa fono uruwa vana. Mfuka mireka kwa nange tuwebaze omwami ono, omwami wa fono atukoze bulungi nnyo. Kuruwa vana, omukuru ono ayagadde abaana, ayagala kye bayita abaana. Okufira ddala ku mwana omukuru John atali wano. Nantongo ne banne. Atukoze bulungi nnyo amanyi kye bayita abaana naye nkwebaza mukama wange kwatako mu ngalo ssebo munnange neyanza nnyo mukwano kafuba mukwano munene yanza nnyo ssebo nkwebaza okutuweerera abaana bano omukulu ono aweeredde abaana Abo bonna abayimiridde awo tekuli atalina ddiguli. Abamu balina bbiri, abakyali kwemu beebo. Yeerekereza ono engatta empya n'agiyitako essaati, school fees nga zaatuuse, ennyama ne muntamu eka tetuba nayo, paka nga zimaze okukola ki. Ku vidi, bambi abalambula, ebimu byonna alina ne gwe yakwatira bbulooka n'amulumba, ababe ku ssomero tebakubwa, kuba bagezi. Kakati oba omukuba omukubira, kyakubuuza bamukubi akoze ki. Kagana ne bloka biye muli ayogera ku radio batisi bya kuli biba yo nenge ebyo nankwebaza kuba mukwano sidda lusifujjo kitegeeza kwagala talu mwanga kikisana ya yagala kibayita abaana abo bafunye ekyejjo nebirala ku lwa mukuru ono zate ndi mukambo era bakimanyi sepankirwa ko mwana pozinga ki tuli kuki kusonga ntufu naye nkwebaza mukwano gendera awo Nekwe nina mbuto na yon omwele renga kuzeshi. Engala! Nazari dua. Amatama. Nga musese tarimu. Aha. Mwari ino banange. Banene neba zabuli yo mwa ina chankole demu kuru kafero. Enyamu. Ebidongo bino. Hmm. Okutimba. Hmm. Master dami okuogera. Biyo nabi binji. Batu makoye ne mwe nambe yanzi za nyumu. Abamba. Mwe wajiri dala.
Saba kuzayo kazindalo. Kwe siko nyeko, to nyingina. Na ye kuagala nyo. Amanya gange nze nsuga Mustafa. Nkola ni Alihira Holdings. Kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo. Lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda funa. Ekisooka tagenda kera lunaku agambe nti bannange si septic yajudde nti no ajali tekimotoka ate kimugyako sente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda kera kumakya nti ejjudde. So nawe kikyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu ssente eyo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draininga gana ag'enkuba ng'agenda mukaala akali ebbala awo nti nno bute yoluja egenda vayo bulungi nnyo. Nobe manja gala simba wo muddo kisoboka. Aha. Nobe yagala simba wo muddo gwo. Kubanga kati singa wa kamera afa kulaga ati nno. System ogira nti eri wansi 40 bit. 40 bit. Kweno levo kutuimiridi. Aha, wansi 40 nga 2. So omuddo kakube guine emirandira gitya. Guba gujjamira. Yes. Bananga tetukolera bagagaboka. Ate era tetukolera tetusijja baita bavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola fenna jetugwa yeah. Nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina chikache ngama mbuno nonkolera baneno abula buli omu era buli omu ngaboze bwetukola ki bwetukwata kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 kama uchawe wali offices zafe. Tuine namba za masimu. Soka ya Airtel 07017-66992. Na ya MTA 07892-242-30. Aba singa batumanyira biodigester kuba wetuvudenyo mu kamera. Na yenga bakiranti bafe, aba piana abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.